Luli twakola people power. Yes, tetukeerangako kuga nti tukole people power nga gajja kuba maanyi ga muntu oba ekibiina ekiki ekimu, ng'abo ababiri tebagambwako, tebasongwamu lunwe, tebawabulwa, tebawabulwa, ate nga naffe tulwanyisa mutawabulwa. Tulwanyisa mutawabulwa, naye naffe tufuuke bate tebawabulwa. Ntegeeza ababiri abakulembera n'ekibiina ekikola ki ekikulembera. Struggle yakona, naye nga ne be yakonako tebamanyi na kumanya nti yakona. Baani tebakimanyi nti yakona, tebamanyi na kumanya nti yakona. Era tulowooza nti Mpuuga kati y'omu ddala ddala kubasobolera ddala okutwala ekintu kino. Singa abeegaana n'atajja, bw'aba atwegaanye ate bali benkumenyedde, bali basobola okugattawo. Ate ffe tetumuzimba ye nga ye. Temwagala kuddayo kiri kyoyogeddeko, kiri kye tubaddeko. Yes, Honorable, twabalabye eggulo mwalonkinze enteekateeka ate empya gye mwayise enkuba empya egenda okulaba ate ng'ekyusa ebyobufuzi bya Uganda. Lwaki mwakitandise era omulamwa gwakyo omukulu ki? Weebale nnyo. Nze nga Mukaakulubega n'abo abalowooza nga bwe ndowooza era babadde bakola nga bwe nkola, tulowooza nti waliwo ensonga omunabuddu gye yayogerako edda nti asiika obulamu tassa mu ki mukono. Ate n'ennaku z'abantu tezikola ki, tezibeerera. Abalala ne bagamba nti nkoba za mbogo zejja zokka mu ki mu. So mu mbeera eyo tulowooza nti ebintu bingi bikoleddwa era birina bye bitutuuseeko, oba obitwala nti ababikoze bavubuka bato nga bwe twalina nkoba za mbogo UID, bwe tubadde tubeera nabyo era youth councils eza cultural foundations gye tuva, oba enkolagana y'ebibiina ne faith groups, nga bwolaba interreligious council. Omulimu guno nzirawo oba citizens together nga bwe twakola citizens compact, tulina we tutuusiza omulimu, naye wakyaliwo ekiteeka okukolebwa okugugusiza ddala. Ate tosobola kuteeka mutwe mu musenyi n'ogamba nti byonna byonna biri bulungi, oba n'owanika emikono nga nze ebyokulonda nabivaako, nze ebyokugira bwe nabivaako, kubanga byonna kibanga bw'oba omuntu n'ogamba nti nze kati emmere ya luli olaba yalimu obutwa, sikyalya mmere. Katonda yakuwa nti oteeka okulya ki emmere, ne bw'obanga gy'olidde olwaleero ekulwazizza, naye oteeka okulya ki emmere. N'ebyokulonda bwe biri n'ebyobufuzi tetubyagala, naye ate bye bifuga embeera zaffe zonna. Nga bw'ogamba nti saagala kukola, naye ate ng'olina okukola okusobola okukola ki okubeerawo. Kakati kye tutandise wano gwe mulimu gw'okuddamu okuzimba amaanyi g'abantu, geefunira eddagala, emiguwa n'ebitala bitali byakumalawo bulamu, naye ebitala ebituyamba okuggya emiziziko mu kkubo tuguse olubimbi lwe twakola ki lwe twatandika. Luli twakola people power. Tetukeerangako kuga nti tukole people power nga gajja kuba maanyi ga muntu oba ekibiina ekiki ekimu, ng'abo ababiri tebagambwako, tebasongwamu lunwe, tebawabulwa, tebawabulwa, ate nga naffe tulwanyisa mutawabulwa. Tulwanyisa mutawabulwa, naye naffe tufuuke bate tebawabulwa. Ntegeeza ababiri abakulembera n'ekibiina ekikola ki ekikulembera. Tulina okuba ebyo byombi nabyo tubyetaaga, togenda kubijjawo. Omanyi waliwo mu CA ne bagamba nti ebibiina byatukola bubi, baba baleese olugero olwo bawera ebibiina. Oli abagamba nti kakati n'obwa president tubugyewo, ndaba ba president be batuleetera eki Obote Amini n'abalala, n'amagye tugakole ki tugagyewo. Ne babagamba ekyo ne bakyusaamu, kubanga kale ebibiina bijja kusigalawo naye nga bizibu. Kati na wano tosobola kugamba nti tetujja kuba na mukulembeze oba na kibiina kikulembera binne waakyo. Kyoyagala ye mukulembeze oba ekibiina ekikulembeze ekiwuliriza abawuliriza, abamanya nti buli muntu alina omugaso mu lutalo lwaki lw'okwenunula. Abamanya nti amaanyi g'abantu ge baba bawaddeyo kyekirabo ekisinga era ye sacrifice esinga obuki obukulu, ekyonziira ekisinga obukulu ekyokuwaayo mu lutalo lwaki olw'okwenunula. Abategeera nti naye n'omutindo kintu kikulu ogw'omukulembeze oba ekibiina ekikola ki ekikulembera. Kubanga gwe ate bw'obanga gwe oli kibiina ekikulembera nga tolaze mutindo, olwo onookulembera otya ate abalina omuki omutindo? Role modelship, mentorship. Owulidde? Twagala omukulembeze nga muteeketeeke, ekibiina ekikulembera nga kiteeketeeke bulungi. Bw'obanga ekibiina ekikulembera tekimanyi na makulu ga structures, kinateeka kitya ekitiibwa mu abo abagamba nti tulina okwestructuringa obuki, abakkiririza mu structure, abakkiriza mu structure arrangement, okusobola kubanga gw'olwanyisa system abamu beerabira gw'olwanyisa system. Ne bw'aba mafia yakola dda mafia system ekuliko. Era nze nsaasira abantu abagamba Museveni kyekizibu. Nedda, Museveni si kyekizibu kyaffe kyokka, naye Museveni zimu eyo system. Tojjanganga muntu nga yalwanyisa ki system. Omuntu alina okukola system. Bw'obeera n'omuntu oba abantu mukola system egenda okulwanyisa system ebatuddeko oba ebatuulidde. Njagala ebintu bino byangu mwana wattu bw'obanga obitegedde. Owulidde? Eryato eryo oliraba ku mazzi likaluba nnyo ng'oliriko n'akakasiiko obwomu. Oteekwa okuba n'enkasi first and foremost, enkasi n'omuntu. Naye bwe muba abangi oyagala liwete okudda eri, era abantu bonna balina okurowinga okusika enkasi nga ziri luuyi luki lumu. Bw'oba oyagala lidde sayidi eno, bw'oba oyagala ligende butereevu, eno bakuba neno bakola ki bakuba. Naye gwe tosobola kugamba nti nze mukindekere oba kitegerekese. Bw'ate olaba ne yingini ebaako ebiwujjo ebyaki ebyenjawulo. Waliwo ne yingini weetuuka nga tekyagasa, nga waliwo omuvubi alina kyayita omwoko, gwe muggo omuwanvu nga gw'olina okweyambisa. Kati essaawa eno tukutte mwoko ku ssaawa eno. Kati ate ne bw'okwata omwoko oteekwa okumanya amateeka n'okumanya empewo gye zikola ki gye zigenda. Bane ndeese ekyokulabirako ekyo tumanye tetuteekwa kuteekwa mutwe mu musenyu ne tugamba nti byonna biki biri bulungi. Obukulembeze mu paalamenti tubwetaaga, obukulembeze ebweru wa paalamenti tubyetaaga, obukulembeze ku nsonga enkulu eziyinza otunogera eddagala, emmumbu ey'ebikolo by'eddagala ebingi nabwo tubukola ki bwetaaga. Bwe ŋŋamba ekyo ntegeeza kakati tulina ennaku zino wabaddewo ebyemmwanyi, ebyekiteezi, amakubo agatakoleddwa, abaana tebasoma, omusolo muyitirivu, tetusobola kujjanjaba bantu baffe malwaliro n'ebirala. Tojja kugamba nti okole ebyo ku kimu kinnakimu mu kaseera nga tulina okufuna fenna ekyombo, naye ng'ekyombo ekyo kirimu eddagala ye mumbwa. Kakati olina okukkiriza ebikolo eddagala ebyenjawulo nabikole bitabulwe biveemu eddagala eriwonya ratios entuufu. Kakati gwe era n'olwaleero kye tuliko kweno gye twayise National Campaign Office. Lwaki tugiyita campaign? Lwaki tugiyita project? Kubanga eno project buyinza. Bannayuganda baagala kweddiza buki buyinza obwabagibwako abavuga ekiwambansi, obwabagibwako effugabbi, obwabagibwako obwannakyemalira. Project buyinza bw'obanga onoogikola eteekwa okuba ne namuziga. Namuziga gyeteekwa okuba nayo etambulirwako ensonga. Namuziga gyeteekwa okuba nayo one, eteekwa okuba omukulembeze yakwata ekifundikwa, akwata ekifundikwa naye ng'ategeera alina balance, alina okumanya, alina okwolesebwa, alina okulengera, alina okuwuliriza, ate ng'ali expose n'obumanyi ng'akola ki ng'amanyi. Kakati tomala galeeta muntu afiitinge mu ekyo. Ekyokubiri eteekwa okubaako ttiimu ekulembera nga nayo ebinnonogo biri omukulembeze by'alina nga naye ebikola ki ebirina. Ate muteekwa okubaako n'entabiro mwenawe mumuliza ekikapo. Nti ne bamba muva kulwana. Mukomawo ne mulipootinga. Twalabanga wano obuyekera. Ne bagenda ne balwana, ne bakwata ebikapu bya. Ne baddayo ku tactical headquarters. Akati na wano tweta ku kitebe. Ekitebe kino. Eno national office eya project buyinza, eya campaign y'okutwala obuyinza. Ate tasobola kuba ng'eri exclusive nga oli bwajja bano tebayingirawo, bali bayingirawo. Ky'olina okukkiriza nti esobola okubeera nga aba DP block weebali. Mwaniriza n'abalala. Bakoze obwannakyewa. Volunteerism. Bakoze obwannakyewa, bakulembere wo, bakole obukulembeze bwawo. Naye bateekwa okukkiriza abantu abalala okubeerawo. Ona bwe tekigenda bamenya nnyo kuba mubadde mwazimba nga bw'ogambye mwazimba people power. Tekigenda bamenya nnyo era okizimbo kituusa ku mutendera gwa people power gwebaddeko ne gweriko. Nakugambye olugero lwasoose yasiika obulamu. Tassa mukono. Tamenyeke tulina obulamu. Kati olwo tutunuulidde ani mukulembeze ekyo gwe tufrontinze? Bigenda bivaayo mpola mpola. Ate abakulembeze wano weebali. Kati kubali wano. Olaba nti aba ttiimu Mpuuga weebali. Olaba nti bamukulu Kabuleeta weebali. Basumaani weebali. Olaba mukulu muntu, abamuntu olaba weebali. Bonna bali wano. Bamukaaku aba DP block nabo weebali. Ate tukyayagala ne bannaffe abalala ab'e Katonga nabo ojja kubalaba. Naye waliwo ne basekinnoomu. Ne basekinnoomu. Waliwo n'ab'ebibiina nga byo si binene bitono. Omuntu ayinza okuba nga ku ssaawa eno ali mu kibiina kitono. Naye nga bw'omuwa omukisa okuzannyira mu kibiina eki mu gurupu ennene, ate akulaga obukulembeze obw'enjawulo. Tewalaba Dr. Abed Kululi. Yali mu kibiina nga kumpi aliyo nga sekinnoomu. Naye ate bwe yajja mu ttiimu ennene tolaba emigaso gy'alina. Tewalaba Asomaani. Kakati kye njagadde okugamba, bw'oba onookola kino oteekwa okumanya obukulu bw'abanene n'abaki n'abatono. Era bw'omanya obukulu bw'abanene n'abatono, abawanvu n'abampi, abato n'abakulu, abakyoli, abalango, abateeso n'abanyolo n'abanalwanda, n'omanya n'obukulu obw'abakatoliki, abasiraamu, abakristaayo, abatalina ddiini n'ab'eddiini ekinnansi, ojja kubanga olwo onootera okukola ki? Okutuuka. Kyokka ate era n'omanya guulira n'ab'ebweru. Mubalekerewo amakubo mbasobola oyita. Mubalekerewo emiwaatwa nabo bwe bayinza okujja ne badduukirira. Kubanga ne bw'obanga ennyumba ekutta omuliro, togamba nti nze ndi kasajja fuba nja kukyemalira. Leka baliraanwa we banajjira okukasukira omusaada, oba bakuwa musenyu, oba bakuwa mazzi, oba basika lupiira, kubanga bw'otakikola ekyo. Kati ebyo bw'oba tolina bwongo bw'omanya nti kankole bino, then tomala biseera by'abantu. Tokonya struggle. Tokonya struggle. Ky'oba olaba kati struggle yakona, naye nga ne be yakonako tebamanyi na kumanya nti yakona. Baani? Tebakimanyi nti yakona. Tebamanyi na kumanya nti yakona. But they don't know, they have no clue. They have no clue. Bamuwa omupiira ali mu ntabwe oba ali mu parliament, n'alema okumanya nti kati wano wenchuti. Siddamu kusala. Okulaba nga atatunudde eri ng'akidiimudde waggulu. Ate nga mwe mulina dakiika budakiika ez'okuyunga goal deficit gye mulina. Obukulembeze temusobodde bwabula naddala obw'ekibiina kya NUP okutuuka okutandikawo ate people power endala. Kirina kutwala emyezi ameka? Mugezezzaako. Ate omuntu n'owabula okuva 2017 okutuuka 2024. Ndowooza era naawe ku university abantu basomerayo emyaka 3 oba 2 ne bafuna degree oba diploma. PhD abamu bagikolera myaka 3. Yesebo ofa oyagala tusomese kyenkana. Ne Socrates bwe yasomesanga edda teyamalanga myaka 9 ng'asomesa. Kakati sebo wabaawo era w'otuuka n'omanya nti okay, omuyizi wange ono mulungi naye ye ali slow learner. Asoma kwata mpola. Sikugamba nti tasobola. Naye slow learner, naye ate kati we tuli tulina we tuteeka okucrossinga driver, tugenda crossinga Katonga oba nguudo z'e Kabaale. Ziko ensozi. Toyinza kugezeresa ku luguudo lw'e Kabaale. Oyinza okusirituka ne bakulondera mu kinnya. Oyinza kugerezesa ku luguudo lwa Rift Valley. Oga kati kampeemu ono avugemu. Driver kagira ayiga anayambako singa emmotoka ebeera emereddwa okusuulayo ekijinji, naye kakati katuteekewo ono atuyise wano. Nalabye mu frontinga Honorable Mpuuga. Nti ajje abakulembere mu kalulu ke tugenda. Sikulwiseeyo, fe abamu tulowooza nti y'omu kubasobolera ddala. Eyo sikulwiseeyo. Ate ffe Temwekwekerera. Tumanyi nti y'omu kubasobolera ddala. Tumanyi nti Kabuleeta y'omu kubasobolera ddala. Tumanyi nti Muntu y'omu kubasobolera ddala. Tumanyi nti Mukaaku y'omu kubasobolera ddala. Kandi tulina Mulina variety. Y'omu kubasobolera ddala. Naye kale ekiriwo kugamba ani anaasinga. Naye ffe abamu tulowooza nti mu kiseera kino abalala nga bwe bayiga mpolampola, bwe tuyiga mpolampola, wasobola okubaako omuneyeesobolayo. Era tulowooza nti Mpuuga kati y'omu ddala ddala kubasobolera ddala okutwala ekintu kino. Singa abeegaana n'atajja. Bw'aba atwegaanye, ate bali benkumenyedde. Bali basobola okugattawo. Ate ffe tetumuzimba ye nga ye. Temwagala kuddayo kiri ky'oyogeddeko. Kiri kye tubaddeko. Kiri ekirowooza nti kati amaanyi g'abantu gazimbira nze omuntu, era n'otandika n'okuduula, nze sisongwamu, muli balabira, sigambwako, siwabulwa. Mwagala muzimbe omuntu Mwagala tuzimbe omuntu. ng'ajja kutambula nammwe, Ajja kutambula akanye naffe. nammwe. Ajja kussa n'okuddiza ekitiibwa abakulembeze bonna aba buli abanaddiini, ab'obwakabaka, oba obukulembeze obw'ennono, abakulembeze abavubuka, abakulembeze abakulu, abakulembeze abava mu bibiina ebyenjawulo, abakulembeze abali mu local government, abali mu central government, n'abali mu civil service. Omuntu oyo, bwe tuba nga tuneenunula, omuntu oyo Abawankizo. bw'aba tasobola kubikola, aba atemudde nnyo struggle. Ekyokubiri, ne bwe kaba kalulubulu tasobola kukawangula. Ate onookawangula otya ng'abo bonna ggwe ovuma bavume, bakakuwulira bubi. Onookawangula otya nga bo bonna tobassaamu kitiibwa. Balakuumirako bati akalulu nga ggwe, nga ggwe ate eno bw'obawalabula, bw'obagamba nti kambayiseemu eggaali, kiba kizibu. Bubaka ki bw'osibirira ekibiina kya NUP? Kuba kati Naye waliwo n'omulamu omulala. Tetwagala tuggyewo Obote, Amini, Lutwa, Museveni. Ate tuzzeewo asingawo obubi. Kubanga kati agamu ku maziga ge tulina. Nti gwe wali olowooza nti oggyewo Obote abantu okubabuzangawo emisana ttuku. Kaakati ate bababuzaawo ne bakomawo nga n'obusaanikira oluusi tebukola ki. Babuzizaawo ko kubamu. Era tumanyi n'abamu tebazzeeyo okulabika. Ennamba eyinza obuteeka nayo Obote. Naye era Oba ya Amini. bwe Naye kiba era nti n'omuntu weekiri, omu aba muki? Aba muntu. Naye watya ng'ate okomezaawo oba oleese omuntu ng'ate mubi nnyo okusinga kwabwe. Kati tulina okukyusa abantu ettama n'emisingo. Mubeekebejje. Abaana baffe baleme ate kutuvumirira n'okukuba amalaalo gaffe nga bagamba nti banne mwakola biki. Mu NUP waliyo abantu bangi abanyiize. Bw'otunuulira ababaka ab'enjawulo. Eriyo abangi abatufaanana. Yes, ababafaanana. Mubayita bajje. Ii. Kakati gwe obwedda oyogera ba Mpuuga ate gwe. Banguwe. Twandigenze e Masaka. Waliwo abagamba nti obubwa bw'emukungwe ne kabonera. Ffe ate nga tugamba nti nedda. Tobavuma kuba bubwa. Bantu balina contribution gye bakoze, giseemu ekitiibwa n'okugisabira tujja gisabira. Tolaba nga kyanjawulo. Naye tewalabanga ekyo kiri healing. Kakati ne bw'oleeta program ya national healing, olina kutandikira awo. Bw'ovumagana abalala, bw'ovuma banno, tosobola kuwangula. Kale honorable, tweyanziza, tweyanzege, Kale, sebo. katukuleke. Naye abantu tusaba, twegatte mu project okutunga obukulembeze obw'omutindo, obw'ensa, obw'okwolesebwa, zitira quality leadership. Oli omu- Twegatte mu project eno ey'okuddamu okuzimba amaanyi g'abantu obupya nga tetuzimba ga muntu oba ga kibiina kimu. Ate twegatte ne mu project ey'obununuzi nga ffenna buli muntu alina ekifo ekituufu ky'azajja obununuzi.